kirowooze nti nawe okisobola. Kulikayo ennyo mukumulamooko okyali ku program Nawe Osobola. Tuyingidde ekitundu kyaffe ekyokusatu ekirimu obuntu obulungi ogenda kuyiga nti ddala Nawe Osobola. Kyali n'omwami Ssemwanga Francis ng'ono ye nannyini Pride College School eri Lungala ku Rwempigi. Oba ogiraba bulungi nnyo, oba ogifunye bulungi nnyo era bw'otuukaawo. Kyagendera ddala mu maaso. Omuntu ntegeera ddi nti ntandise omulimu gwange kale gunkyalenji nze kati guganye mbite kanjiteere ddala. Kubuuza kino lwaki? Abamu batandika n'afunamu okusoomoozebwa, ssente ne zikka kubanga takyafuna bulungi magoba. N'agamba aina eganye kagiveeko ate ng'oluusi yandibadde ekyasobola okweyongerayo. Kati ntegeera ddi nti eganye egaanidde ddala kanje ensonyi? Mu bizinensi waliwo kye bayita ensaasaanya ya bizinensi, mu Lungereza bayita costs of production. Kati nze mu kulaba okwange, costs of production zino oba ensaasaanya ya bizinensi waliwo ze bayita fixed costs ne variable costs. Nja binyonyola mu Luganda. Fixed costs y'ensaasaanya owa bizinensi gy'asaasaanya bw'aba akola oba nga takola. Okugeza, omukyala alina saluuni ye, renti gw'asasula eba gita fixed cost. Ne bwagigulawo ne bw'atagigulawo alina okusasula renti oyo. Kye bayita variable costs y'ensaasaanya owa bizinensi gy'asaasaanya okusinziira nga naye akola, okusinziira ku by'aba akola. Nti omukyala alina saluuni, bw'aba agenda okusiba omukyala enviiri asaasaanya ki? Ngula ebizigo, ngula obuviiri, amazzi, amasanyalaze ga dryer n'ebirala. Tojja teyako dryer kukunywa amasanyalaze nga tosiba. Kitegeeza ensaasaanya ku masanyalaze ga dryer variable cost, naye ate ensaasaanya ku rent fixed costs. Kati nze nasoma economics bya busuubuzi, ndi musomesa wa economics ebyenfuna ebyo n'obusuubuzi. Nandibadde mpa omuntu amagezi nti business kiba kirungi nnyo bw'oba nga tokyasobola kukavalinga, nga tokyasobola kufuna sente zikavalinga oba zisasula costs ezo of production, naddala zino variable costs, bw'oba tokyazisobola, then ebiseera ebisinga kiba kirungi n'oggalawo business. Kubanga bw'oba tokyasobola kumitinga costs ezo waakiri zino ezikola ki, ezitambuza, oluusi bizinensi esobola okuba nga ekola loss olw'okuba nti costs zonna zonna tozimitinga, zonna sente z'ofuna tesuwa kusasula renti, aye tesuwa na kusasula bakozi, tesuwa na kugula buviiri, tesuwa kugula na bizigo. Naye oba nga ensaasaanyeemu osobola ogimitinga, oyinza okusigalawo ne saluuni ogamba kangire nga nkola, kasita nsobola okufuna zino sente eza variable costs. Naye omuntu bw'oba ng'olina business nga tokyasobola kumitinga fixed costs ne variable costs, kyandibadde kirungi business n'ogikola ki, n'ogita. Waliwo sente ng'ajagala just oguli nti ezo byewazisa ku gavumenti ngenda kunoba ngenze ku supermarket kugula bintu bya waka nakoze emalima ya mutwala bwe tuuka mu supermarket nekozesa emitwalo kumi n'etaano yazigazaawo etaano yina etaano ezisigaddewo nziteekawo. Esente ezo eziba zisigaddewo kisinziira, naye nga bwe twagambye ekintu kiri ekya saving okutereka, twandowoozezza nti bw'ofisaawo sente nga wadde osuubira okuzisaasaanya n'otazisaasaanya, sente ezo wandiziterese. Bw'oba olina bizinensi n'ozongeramu, kuba oli ajagamba nti nyongeremu egi esatu, sooka ozitereke, sooka ozitereke mpola mpola. Bw'olaba nga ziwezeewo bo emitwalo oba nga abiri oba emitwalo nga kkumi n'etaano,
ngokola ki bana Uganda ekibi kyetulina tetumanyi value for money tetumanyi nnyo okuwa ssente mugaso gwazo oli bwafiisa omutwalo oba ogumu ebbiri ngagamba ndoza kangulemu katena k'omwana nazo ziggwerewo ddala ndaba nandi wakola ki naye si kirungi kusaasaanya ku kyota pulaani nze abantu abasinga bagula ebintu agenze mu katale agenze mu supermarket naalaba akagoye akamukubye ng'enjogera y'ennaku zino oba akagatto naganako bakampe oluusi naakubya n'omwami wa mukyale nti bampeezo ne mobile money ayongereko ne kuzaataakoze ki kuzaataategeze naye ekibuzo ky'ombuuzizza ssente yonna yonna gyeyiseemu giteeke ku account oba gitereke abagagga bawa nnyo ssente ekitiibwa abaavu tebawa ssente kitiibwa kyokola omugagga asobola okutuma airtime 12 nayakuwadde kattaano oba nakuwaayo airtime 14 n'omuleetera niweetawo eddakiika 3 nagamba gundi mpa olukumi wange olukumi olwo ng'ozannyisa olukumi olwo ng'ozannyisa kugamba bwe kigenda bwe kityo nga ekiseera ekiwanvu zifuuka ssente ki naye abasinga bafuuya zino ezaleero kabisa naye kinjawo okugamba eryato bw'olitwako mu lyato kibayita ekinaala eryato eryo bwe lijjamu akatuli katono bwe kati ne mutuulako ne mutandika okuseeya ku nnyanja litandika okuyingiza obuzzi butono nnyo butondo ne bw'otambulira ku lyato eryo okumala essaawa nga 3 amazzi gajjula ne mubbira kati obusente obwo obunusu olukumi ebitaano ebibiriko kitwale ng'eryato obeere nga tokkiriza okugendako kubanga bw'obutereka n'obutereka bufuuka amazzi gali amaanyi agayinza okubbiza eryato goyinza oteeka mu bizinensi yo n'ogibbulula ngeddawo tweyanziza nnyo akaseera katuweddeko mudakika butono nnyo nsaba osomesa omulabi wa Delta TV akulaba mweno puroguraamu naawe osobola omulage nti ddala naye asobola ng'omuwa ebintu nga 5 oba 3 byokka asobole okuyiga nti ddala naye asobola neyanza nnyo nyawo neyanze omulabi wa Delta TV atulaba akawungeezi k'olwaleero nga puroguraamu yaffe eno era gyawo okusooka okwebaza abaddukanya Delta TV okubeera nti mwajja ne puroguraamu eno okubeera nti abantu basobola okubeera nga bazibu omanyi abantu tebalina ssuubi abantu basinga baggwamu dde ki abantu baggwamu dde ssuubi ennaku zino lwaki amakanisa g'abalokole gafuna abantu bangi si lwakuba nti bapasita basomesa nnyo naye bawa hope bawa essuubi omuntu waggwamu essuubi batuuse kufa puroguraamu eno yakuzzaamu bantu ssuubi abaweddemu amaanyi so njagala okubabuulira nti basobola okutandika bonna ate okutandika tekitegeeza nti tandika bizinensi yokka n'omukozi nga bakukozesa bukozesa era oba otandise kuba n'omukozi oba olina kyotunda bizinensi tegeeza nti omuntu alina kyagula noono alina kyakola ki gw'oba nga oli mukozi wa Delta TV kitegeeza nti otunda saaviisi yo kati naawe nakyotunda mbakubiriza nti ffenna tusobola okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala eddala tuyige okutereka tuyige okutandika ekitono tuyige okwekkiririzaamu tubeere baamazima mu bye tukola abakozi baffe tubatwale ng'ekyomugaso tutwale abakozi baffe ng'ekyomugaso ate emirimu gyaffe nagyo tugitwale ng'ekyomugaso bw'ofuna omulimu gezaawo okulaba nti ogutwala ng'ekyomugaso nagambye abavubuka b'ennaku zino tebakyalina employability skills ajja ku mulimu n'agamba nti mukama wange omulimu gumpe ne bagamba tuuka ku ssaawa emu kitundu oba ssaawa emu wayitawo emyezi 3 ojja 2 ojja otamidde wasuze mu ndongo n'otandika okutwala omulimu for granted oli ka restaurant ke kagenda okutuba nga akapiiki nga kakutteyo naye kw'okuvuma bakasitoma oba temugula muleke eyo tuwe bakasitoma baffe ekitiibwa emirimu gyaffe tugiwe ekitiibwa ssente wadde ntono tugiwe ekitiibwa tuyige okutereka osobola okwewolayo ssente entono mu bbanka n'otandika
kubanga oluusi capital watomuyina n'oyongereza ku capital yo w'amagezi naye ng'ekikulu twagambye nti kola omulimu gw'oyize gw'oyinamu obukugu. Capital kitegeeza mutwe. Bw'ogamba nti siina capital kitegeeza omutwe wagutemako. Ne buli muntu alina omutwe kitegeeza ffenna tulina ki? Tulina capital. Ffenna tusobola. Ffenna tujja kubeera bagagga nnyo okuzimba ziwooteri, kuzimba zi pride, kuzimba banka. Naye ffenna tusobola okuva ku ddaala erimu okudda ku ddaala. Nze kye njagala kulaba muntu nga avudde ku ddaala erimu azze ku ddaala ki? Buli muntu atandikeko ave mu bikunta akole ki? Atandikeko kubanga ffenna tusobola. Weyazizza nnyo oli ku program na musobola. Weyazizza nnyo musobola. Nnyo. Nze kyamanyi nnyo. Omulabi wa Delta TV nsuubira nti buli kimu ku ssaawa eno naawe okkiririza. Naddala ng'omaze okukkiriza nti osobola kati nsaba okiteeke mu nkola. Naye nga fuba okulaba ng'okyusa embeera yo. Tosigala kye kimu buli kiseera. Ky'ova olaba omusajja omu omugezigezi Martin Luther King yagamba nti, "If you can't fly, then run. If you can't run, then walk. If you can't walk, then crawl. But whatever you do, you have to keep moving forward." Ekitegeeza nti, bw'oba tosobola kubuuka, dduka. Bw'oba tosobola kudduka, tambula. Bw'oba tosobola kutambula, waakiri weewalule. Naye mu byonna, fuba okulaba ng'ova mu mbeera gy'olimu, odde mu mbeera esingako. Weebale nnyo kubanga obadde naffe okuva lwe taatandika omwami Ssemwanga Francis owa Pride College School okutuusa olwaleero. N'omulundi omulala, beera naffe nga tukuleetera omuntu omulala. Tova ku Delta TV tukole, kuddako amasokolomo. Buli lugendo lwe tutambula kuliko ekigere ekisooka. Ng'onaalutandika, olina okwesibirira ne weeteekateeka ng'okimanyi nti oluguudo olukutuusa ku buwanguzi teruba lwangu yadde. Buli kintu ky'olaba wansi w'enjuba nga kikolebwa muntu. Kirowooze nti naawe kisobola.